ensonga za seka chirevu zicha yogeza abantu banje bikankana na bagamba ba suspect basoso okulabika nti battibwa ebitongole ebyokwerinda polisi yavuddeyo netuwa ebyayo nti ono abadde ali linked to ADF kumala ebbanga ddene nti abadde akozesa ekitiibwa kye ekyobwa seeka okuwandiika abantu abagenda okwetaba ku Allied Democratic Forces ngaali wamu ne munne Seeka Sulaimani Nsubuga. Polisi egambo yeye kyamunoonya ono yattiddwa ne yegatta ku abo ba suspects ab'enjawulo abattibwa oba baze battibwa mu mbeera ez'enjawulo nga babateebereza okubeera abayeekera ba Allied Democratic Forces. Ab'enganda zono bo bawakanya bagamba bino ebyogerebwa si bituufu. Ekitongole kya polisi bagamba okusinziira kunoonyereza kwabwe bwe batyo ebyo bye bazudde ku Seeka Chirevu Muhammad Abbas yagenze maaso n'okufa oba okukubibwa amasasi ab'ebitongole eby'ebyokwerinda nga bagamba ya resisting the arrest. Badde bagezaako okumukwata n'agezaako okuwalira simanyi abadde adduka bw'atyo n'akubwa amasasi. Kakati Jeno Jem Mohoz bw'atyo ye yavuddeyo n'ategeeza ab'ebyokwerinda tetukkiriza mu ekyo kyakutta ba suspecti lwansonga bano bwe tubakwata batuyamba ky'amaanyi mu kunoonyereza era abasirikale bonna abakola ekikolwa ekyo bateekwa okuvunaanibwa. Naye ebbanga lyonna ndowooza gwe bavunaanye ye David Salyoli eyakuba Ssebulime amasasi Ronald Ssebulime gwe bali bagamba nti yali alondola emmotoka ya Honorable Aida Nantaba oyo bw'alwa amukwata ne bamuteekako empingo ate ne bamukuba amasasi. Omusirikale yamukuba amasasi David Sali oyo ye nalaba nga bamuvunaana wali mu kkooti ya Mukono ne bamusindika emyaka 20 agenda agimale mu kkomera. Minister Major General Jim Muhwezi Katugutu Katugugu yes yavuddeyo n'agamba nti ab'ebitongole ebyebyokwerinda si nkola yaabwe okutta abateeberezebwa okubeera abamenyi b'amateeka. Omuserikale yenna ate omuntu yenna ateeberezebwa okubeera omumenyi w'amateeka alina okuvunaanibwa mu kkooti lwansonga bano abateeberezebwa okubeera abamenyi b'amateeka poliisi bakozesa nnyo n'ebitongole ebyebyokwerinda okulaba nti babajjamu amawulire agakwata ku bikolobero eba bikoleddwa mu ggwanga. Kakati tulindirira tulabe abakoze ekikolwa kino baba n'avunaanibwa nga ye bw'agamba nti ebitongole ebyebyokwerinda teri muserikale yenna ateekwa kutta ateeberezebwa kubeera mumenyi w'amateeka. Sheikh Muhammad Abbas Chirevu oyo ye yattiddwa ng'era yabadde ateeberezebwa okubeera owa Allied Democratic Forces obukolera Allied Democratic Forces but chance teyamuweereddwa oba teyafunye mukisa kulabikako mu mbuga z'amateeka kuvunaanibwa ku bikolwa ebyo ab'ebyokwerinda bye babadde bazudde nti byakola tebabadde bakufuna abaana ne babawandiika ne babatwala mu ggwanga lya DR Congo ne babatendeka oba okubayingiza ebikolwa ebyobutojjo nga bali emabega wa Allied Democratic Forces. Major General Jim Muhoz agamba teri ateekwa kutta munnayuganda yenna abasirikale bonna abatta balina okuvunaanibwa lwa nsonga abamenyi b'amateeka ebitongole by'ebyokwerinda baba babyetaaga okubafunamu information. Statement ya poliisi mpanvu ddala okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Uganda Fred Enanga yannyonnyodde bingi ku ngeri gye bayiseemu okwata ono n'engeri gye batuuseemu mu maka ge ensangi Katereke gye baamusanze ne bamukwata n'agezaako okulwana amanda ne gamulya. Kakati tulindirira tulabe ekinaakolebwa ku ludda olwo nga minisita bw'ategeezezza ebitongole ebyebyokwerinda tewali muntu yenna ateekwa kuttibwa ng'ateeberezebwa okuzza emisango. Bwe tuviirako ddala mu kibuga Kampala tugenda mu disitulikiti ey'ebukwo Buko disitulikiti gye wali omuserikale wa poliisi munnange yattiddwa. Senior police officer yattiddwa omuntu atannaba kulabika nti ategeerekeka era ng'ekikolwa kino eky'obutemu kyabadde ku kyalo ekiyitibwa Kamagunga mu Kapterewa
sub-county mwoko district orunakure gulo mwode obo tuntu au yafude ye assistant superintendent of police Alfred Siwa miaka ankaga ejobu kuru ngayabade akulira ekitongole cha police echa anti-stalk theft unit ASTU yabade anatero kuriza ininga watu gamba yabade abuzayo omwezi gumu aritayaringe okuva mu kitongole cha police ono yatiddwa akusinzira ku mwogezi wa police Musipi region aitiba Fred Chesanga agamba anti Siwa msikalo wa police okusinzira ku bantu bye banyonyodde abalabidde konagabwe nti yasose kubeera mu luyombo n'omuntu atategerekese bulungi oluvannyuma ono akyanoonyezebwa yakoze ekikolwa kino omutemu baakwataganye n'omusirikale ono n'amukuba ku mutwe oluvannyuma n'agenda maaso n'okumutuga kukakana omusirikale ng'afudde Alfred Siwa myaka nkaaga owa anti-theft unit mu kitongole kya police Chesanga agamba oluvannyuma lw'okuttibwa kwono polisi yatandise dda omuyiggo ogw'okunoonya suspect ne polisi gweta manyi omukulu ono agende maaso n'okulabika nti avunaanibwa atategerekese mannya ge yagenze maso n'okutuga omusirikale wa police mu district yeyo eya Buko district omusirikale Alfred Siwa myaka nkaaga abadde aweereza mu kitongole kya police kumala emyaka egiwerako mwezi gumugoka gw'abadde abuzaayo okuritayalinga okuva mu police getufuna okuva e Buko oyo yagenze maso n'okuttibwa.